Kakati Three Ways netubeera Graphics. netubeera ne Three Ways Graphics. Abo bannaffe nga tebakola bipande, basula batudde. Ddala. Bakolera ku Nassa, naye tebakola bya Nassa. Bo bakola emirimu okukuba business cards, okukuba ebipande n'ensonga endala zonna Mpozi zonna. okukolera ku Nasa n'okukola ebya Nasa Byanjawulo. Owedda sikategeera. Nga bakugambye nti oyo akola byakunasa, ensi egenda kukuba obulamu. Nkitegedde. Ye akolerayo obukolezi, akola business card n'akola ebipande n'ebintu ebirala bingi nnyo nnyo. Kakati gwe ate yo Delta TV ekuwa bino byonna, esangibwa ku Muganzi Lwazza ku mwaliro ogwokubiri, naye ng'eri ku free to air, eri ku Go TV, eri ku Zuku. Kakati ne kali akantu Kayo TV, Kayo TV. Osindikamu olugalo era ejja n'ogiraba, oba n'ogenda ku Facebook n'otulaba, oba ku YouTube, wonna wonna obeera otulaba bulungi nnyo. Ne ku Kale TikTok. nno, ne ku TikTok. Kakati eyo nga nvuddeyo, katugende mu bbanguliro lya Wakula Ennume. Kakati njagala okuleeta okuleeta tuleetaani Nasaka. Nasaka yajja. Jangu mu bbanguliro lya Wakula Ennume. Nasaka agenda kujja. Kwata ebbaasa. Nasaka bw'aba nga ajja, mwetegekeri. Kale. Mumuwe Kwata engalo. ebbaasa ogiwe gwoyagala. Nyinza Nasaka amanyi awagonda. Mbadde nga oba tutinamubuziza. Awagonda amanyiwo. Amanyiwo. Olaba nga wano wewagonda tunabiroba. Yamanyi awali obuufu. Amanyi wayitira amangu. Wayitira amangu. Kale bw'abanga amanyi wayitinga amangu, Ddala. kawulire bino. Weewaawo mukulu. Omulenzi w'eŋŋoma z'obwakabaka ayitibwa atya, Nasaka? Ssebo, oyo ayitibwa Kawulugumo. Kawulugumo. Naye Nasaka, Kikiga kya nywera. ŋŋoma. Nasaka, nywera, leka kuyuguma nga balugwata kutte mutuba. Kanziremu nkubuuza omulundi ogusembayo: omulenzi w'eŋŋoma z'obwakabaka ayitibwa atya? Ssebo, ayitibwa Ttimba. Bw'abanga ayitibwa Ttimba, ekyokwanukula ekituufu ayitibwa Kireega. Mukulu kiganye. N'otoggwamu maanyi, ebibuuzo bikyaliyo bingi, okyasobola okwerwanako. Mukyala wa Pokino naye alina erinnya oba ekitiibwa ekyenjawulo erimuweebwa, eryo nga kiba kitiibwa ki? Abaffe, linnya ki lino? Mugembwa, ssebo. Ani? Mugembwa. Nasaka, tereza ekigambo. Mugomba, mugombwa, ssebo. Mugombwa. Yes, sir. Obubonero butaano. Asinzidde. Asinzidde. Ekyo Kibadde kimukozeeko bano be bagamba bwe bagendako mu nnyanja. Nga kimuliza enkalu. Lino lye Enswaswa, enkusu n'ensuma nabyo bika, owulira? Yes, ssebo. Nkusaba otubuulire kiki ekibigatta ebika bino. Ssebo, gyonna misota. Kankuddiremu katono: enswaswa, enkusu n'ensuma nabyo bika mu bwakabaka bwa Buganda wano. Nkusaba otubuulire kiki ekibigatta. Ssebo, byonna biva mu ssaza lyerimu. Bwe biba nga biva mu ssaza lyerimu, ekyo kituufu, naye ssaza ki? Owaaye ng'otuuyaniridde onoomalako. Ssebo, liva biva Buweekula. Bwe kiba nga Buweekula, ekibuzo kiganye. Ssebo, nziramu okutereezaamu. Ab'ebbanguliro tumuwa omukisa, tumuwadde nyukali, tukwongedde omukisa. Tulinze essaza. Biva Busiro, ssebo. Kale kiganye, mbadde njagala Mukulu kiganye. Naye olwokuba otubuulidde nti ebika byonna biva mu Okumanya ssaza essaza limu, gye biva. Amakulu gavudde, tukkiriziganyiza, katukuweeko obubonero busatu. Neyanze. Kaakati wulira kino: abakyala mu Buganda Yes, ssebo. baliko omutaka ow'eŋŋonge gwe bakyalira. Mutaka kyono? Kaboggoza, ssebo. Nedda. Nsiko. Nasaka abeekalannamu bakulaba. Terezaamu, nkuwadde omukisa ogusembayo. Wangi? Bakyalira nsiko ssebo. Ekibuuzo kiganje. Mbadde njagala oŋŋambe nti omutaka oyo ayitibwa Ssekasiko kubanga waŋŋongi. Kibuuzo kiganje. Lino lye bbanguliro ly'awakula ennume. Kale njagala mu kiseera kino Nasaka Wangi. yabulira ebbanguliro, ebibuuzo byo biweddeyo. Kaakati mu kiseera kino njagala okwaniriza Nsobya George. Nsobya, ekibuuzo kitaddewa? Baasi okiwadde kojja. Bitegeera. Eh? Bw'okiteekaawo naffe tubuzaabuzibwa. Eh, ogimpadde kale toyagadde mpumule, naye bwoba toyagadde mpumule nange sijja kulonzalonza. Ono omuvunkanya ayingidde ebbanguliro. Oh, ono kwenfiira. Njagala otuweeyo ebika bisatu nga bisibuka mu ssaza ly'Essingo. Mu ssaza ly'Essingo waliwo embogo, ne wabaawo Nsobya nywera, enywera yerima. Kanywere. Eh. Embogo, embwa, Ddamu ogezeeko Nsobya. Embogo. Enjobe. Genda maaso. Ah, olwakadde Nsobya olwanye Masajja Kibuye w'abakyala. Kakati tusazeewo ng'abalamuzi katukuweeko obubonero busatu kubanga obadde obuzaayo ekika kimu kyokka. Olwanye Masajja, weebala omulimu. Mbuulira ebisoko ebiva mu ngoma ya Pookino bw'eba evuga oba bw'eba evuga obanga kankuddiremu katono. Njagala ombuulire ebisoko ebiva mu ngoma ya Pookino bw'eba evuga oba envuga yaayo. Envuga yaayo evuga mbejja bejja. Si bwevuga. Ddamu ogezeeko, omukisa gumu gwokka. Evuga kabaka akulembedde, Pookino agoberera. Kiganyi. Ekibuuzo ekirala, njagala ombuulire omuleezi w'eŋŋoma z'obwakabaka yeddira ki? Omuleezi w'eŋŋoma z'obwakabaka yeddira mpologoma ssebo. Bw'abanga yeddira mpologoma, obubonero butaano. Gwe budinda. Kakati njagala ombuulire, twayogedde ku bakyala mu Buganda nti bagenda ewa Ssekasiko, bakimayo ki? Baba bagenze ssebo kukyalayo ssebo. Baba bagenze kukyalayo obugoba butaano. Neyanzi mbweyanzizza ssebo. Kale omulabi wa Delta TV yagulira ebbanguliro yogayoga. Omulabi wa Delta TV omulungi, twongera okwebaza, webale nnyo, webalire ddala. Kakati ku muvunkanyo oyo Nsobya wetugenda okuwummuliramu. Omulamuzi Bosa agenda kukomawo butereevu ne Namatovu Irene. Katujje Delta TV tugamba tukole. Awakula ennume.